kwato omoyo omubi ogwobutemu ne baguweereza n'afuuka omutimu mu ngeri ey'enjawulo gy'atategeera n'atandika okulogaana okutta abantu n'atta abaana nga butemu bumuzeeko buzi nga yeetagenderedde era nga tamanyi. Omwoyo ogwo omubi mwoyo mubi nnyo ddala. Bw'omala endayiro ebirayiro ebyo ebyabaloze kruwa olayira ebirayiro omukaaga. Okutta abaana mu kitundu ky'oba obeeramu naye ate nga buba butemu obuba bumuzeeko bw'okukolera sitaani nga tewali birabo birala byalindiridde. Omwoyo gw'abalozi kruwa mwoyo mubi nnyo. Bw'omaliriza ebirayiro by'abalozi kruwa n'otandika okulayira ebirayiro by'abafirimasi n'eyo mu bufirimasi naye olayirayo endayiro mukaaga nga zonna awamu 12 naye ate bw'oweza ekyekumi n'ekimu bw'otuuka ku kirayiro ekyekumi n'ekimu oweebwa amaanyi okusobola okuva e Rwanda oba n'otuuka America nga totambulidde mu nnyonyo ng'otambula mu ngeri eya bulijjo. Ekigamba nti mu nsi yonna gy'onoogendamu omuntu anaakwaniza ateekeddwa okubeera omufirimasi gw'onootuula naye gw'onoonyumya naye aba mufirimasi. Omwoyo gwa firimasi mwoyo gw'amaanyi nnyo, gwe mwoyo ogwagala okubanga eddiini zonna zeegatta ne zifuuka eddiini emu. Omwoyo ogwo gujja nga gwebuzaabuzizza nga gwefaananyirizaako abantu ba Katonda naye ate nga gukolera mu ngeri ndala naye ate gwe toyinza kumala gakitegeera nga toli muntu wa Katonda. Omwoyo oyo mwoyo gw'amaanyi nnyo gugenda guwabya abantu bangi nnyo naye ate njagala obagamba nti ebyo byonna mateeka mu bulamu bwange. Nali nteekeddwa okukola ezo endayiro zonna ne ngenda mbalozi kruwa we namala okulayira nendya ku nnyama eyo nenywa ne ku musaayi nempeebwa obuyinza n'obusobozi ne bampita okugenda batandike okuntuma ne baŋŋamba bagenda kuntuma ku nsi ate ne baŋŋamba nti bwe bantuma nteekeddwa okukola bye babeeranga bantuma. Awo Remera wabeerangawo omuweereza wa Katonda ku kanisa nga waliwo omuweereza wa Katonda eyali aweereza ne baŋŋamba nti yangu wadduka genda omutte. Baŋŋamba tewali kirala kye tukutumye kubanga okumusuula oyinza omusuula n'agwa n'okumuwabya osobola omuwabya ebyo byonna tetubikutumye wabula tetukutumye kwe kumuta ate era n'afiira maaso gwabo abamugoberera n'abamuzaala n'abamusibukako bonna nga bamulaba. Nayambuka neŋŋenda naye mu kusooka kwa byonna nga sinayingira mu kanisa nasanga omukebezi ng'ayimiridde mu mulyango gw'ekkanisa. Bwe namulaba nendaba nga naye yali talina kyasobola kunkola era nga yali talina kyalabikangakyo mu maaso gange. Naddala nnyo we twagendanga wonna osanga omukebezi ng'ayambadde mu mulyango ogenda ng'okulaba ng'olaba ayambadde amaanyi amangi nnyo. Bwe wamulabanga n'olaba ng'ayambadde amaanyi amangi agatasangika nga tosobola kutegeera kiki kyali naye ng'olaba ye alimu alabikiramu ekitangaala kingi nnyo ate ekitangaala ekyo bwe kyakukubangamu bwe wamusanganga omuntu bw'atyo wali tosobola kulumba kanisa gye wabanga otumiddwamu nga tewali kyokoze kubanga waabeerangawo ekitangaala. Awantu awo nahwebwa omukisa kubanga yali ayimiriddewo naye yayina emyoyo emu mweyo gye twali tukozesa yanyingiza nambuuzaako nanyaniriza nemugamba njagala okulokolebwa njagala nsemberere ewalungi we nsobola okwanguwa nanjija mu kifo we nali nantunula mu maaso we nali nsobola okulaba abaweereza ba Katonda obulungi. Bwe natuukanga mu kanisa nasookanga okusiba buli nsonda y'ekkanisa yonna ku mulyango
nawele zanga uo malaika ayitibwa chambuzi yabeeranga ne brush esobolo kusangula buli muntu yenna noja noingira mu kanisa no nebayigiriza nobanga nobulira ngozimbi bwango ganyulwa naye ate watukanga ku mulyango chambuzi nga kulindiridde era nga alindiridde abakristayo yabeeranga ne brush na kusangulako ebyo byonna bye wabanga owulidde mu nyumba ya Katonda n'ofuluma ng'olinga ekicupa nga bwe wazze n'ofuluma ebweru ng'owulira wakwatiddwako waganyuddwa naye ate nga tokyajjukira na kitundu kye kye baasomyemu ebyakuganyudde tobimanyi n'ebyakuzimbye tobimanyi naye ate nga kyewasobolanga okumanya ti nga kati w'okukituuti nga tuweerazaawo rutendanjezi na nyira kajenza nga bolo vunanyizibwa okuleta we waberanga omuweleza nga ayimiridde ku kituuti nga agenda okuyigiriza obanga agenda okusoma nga zabuli tugeze awo n'otandika omugattiramu ebintu ebirala ekigamba obanga abanga agenda okusoma zabuli n'agamba ati tusome muzeeyi ate nga muzeeyi takiriiyo bwe yabanga nga ayaga mu kiseera ekyo rutendanyezi ne nyirakajenza bwe bayimiriranga ku katuuti balina obuvunaanyizibwa bwabwe bwe basobolanga okutataaganya ebikwata ku mubulizi w'enjiri w'olunaku olwo ekigambo kya Katonda bwe kyabanga nga kigenda otandika kinasookanga okukola kwe kuleetawo emyoyo y'emibi mu bakristaayo n'endootawo ebirooto n'okugoberera okuba nga bagoberera okulondoola enjigiriza zo abayigiriza n'endeetawo abaana okukaaba buli muzadde yabeeranga buli mwana yabeeranga mu kanisa n'omuzadde we abaana nga batandika okukaaba abazadde baabwe batere baleme okuwulira ekigambo n'osanga ng'omuntu awezezza emyezi ebiri n'okusingawo nga takyasobola kuwulira kigambo kubanga bwe mwana nabutuukangako nga mbusunaasuna era natuukanga ku buli mulaguzi yenna ku buli nabbi yenna n'ensobola okutataaganya obunabbi bwabwe era si buli nabbi yenna nti abeera tayina bunabbi buli nabbi aba ayina obunabbi obulungi naye ate butataganyizibwa omwoyo mubi abalala nasobolanga obaleeteranga ebirowoozo ne balowooza ku bizinesi zaabwe abalala emitima n'engitwala ewaka abalala ne mbateeka mu bintu ebirala eby'enjawulo newankubadde walabanga ekanisa yabeeranga ejjudde abantu naye nga bonna tewali aliwo nga bonna buli omu omutima gugenze gye gwagala awo wonna waliwo we twayitanga mulina lisezereye awo we wantu mu ntebe ziri eziba zisembayo emabega ku mulyango gw'ekanisa twakozesanga ebisoboka byonna bwe tutandika ekigambo mu kanisa abakristaayo baatuulanga emabega mu kifo ky'okugoberera ekigambo ekiri mu maaso nga batandika bona okwenyumiza ebigambo byabwe bwokka na bwokka emyoyo egyo nga bwe nali ngiweereddwa n'enjigaba yonna yonna nga bwe nali nteekeddwa obigaba omuweereza wa Katonda bwe yali agenda okuyigiriza n'empeereza omwoyo emyoyo ebiri ogumu guve mu maaso omulala gumuveeko emabega bamufumita amafumu asesemu omusaayi afiirawo era waliwo kyetwali tutegese ekyali nti singa kyasobola omutuukako abalala bonna balifunye obuzibu abalala ne balowooza nti abadde simuweereza wa Katonda abalala baalirowoozeza nti Katonda yayagadde omuswaza n'abalala okulowooza ebirowoozo ebirala eby'enjawulo omuweereza wa Katonda bwe yasituka n'endagira emyoyo emibi egyo omu n'ava mu maaso omulala n'ava mu mabega omulala ogwasooka bwe gwafuluma mu maaso gwasisinkana ekigambo kye bayita haleluya kyafuluma nga kiringa bomo okusinziira ku ngeri gye yali akyogeddemu waliwo engeri gy'okubamu haleluya n'efuluma ng'eringa bomo n'eyokya buli kintu kyonna ekibadde kikuze mu maaso okuziyiza haleluya kye kigambo eky'amaanyi era eky'omuwendo ennyo amen.
Ekigambo ekyo kyafuluma nga kiringa bomu ne kikuba eyafulumira emabega teyamanya kyali kibaddewo. N'afumita effumu n'alimu kubanga eyava emabega teyamanya kyali kibaddewo. N'amufumita effumu mabega n'atuula wansi. N'agamba we yatuula wansi n'agamba nti gwe mulogo gwe ali wano ŋŋenda okuswaza era nange nali nkimanyi bulungi newankubadde nalina amaanyi gonagona aga sitaani namanya nti ŋŋenda okukwatibwa ensonyi era ŋŋenda kuswazibwa nemanya nze akange katuuse. Najjukira ekigambo ekigamba nti bw'otuuka mu bizibu gundi osabanga ky'oyagala n'okiweebwa. Mu kiseera ekyo nasaba nga nsaba mu myoyo gyaffe gye twali tukkirizaamu ne ŋŋamba Kabaka w'Abakabaka mpeereza amaanyi aganzijja wano era ne gwe nali ntudde wano bwe nali ntudde awo nagenda okuwulira amaanyi mu bigere n'ewa wonna ne gansitula. Negasitwa negantula negwe nali ntudde naye teyakimanya era omuweereza wa Katonda ye n'agamba nti genda kubanga enkomerero yo yiyo era omuzimu ogwo gwantambulirako negugenda nange negubeera nange era bwe tugenda okutunula obulungi buli kimu kyonna nali ngezezzaako. Nenatuuka nali nina omusaala nga nsasulibwa buli lunaku nga nsasulibwa oba nkoze bubi oba nga nkoze bulungi. Naweebwanga ekirabo eky'emigo 2 buli lunaku naye kwolwo olunaku nakubibwa emigo 5 kubanga nali siina mulimu gwe nkoze. Nagenda ne nkola n'amaanyi gange n'amagezi gange we waayitawo ennaku ne bangamba komawo gy'okole ekigezo kubanga tewali okoze tewakikola bulungi. Waliwo omuweereza wa Katonda eyali agenda otandika olukuŋŋaana. Mu lukuŋŋaana olwo waali watumiddwayo abalogo naye nga tebalina maanyi. Buli nkuŋŋaana ze tukola zonna wabeerawo abasawo ab'ekinnansi n'abalogo. Ekigamba nti buli kusaba okubaawo na buli lukuŋŋaana wabaawo abalogo n'abasawo b'ekinnansi ababa babaze okutataaganya endowooza ya Katonda newankubadde nga maanyi ga Katonda gasingako. Nagenda ne ŋŋenda ng'agenze ku lutabaalo bwe natuuka ne ntuuka ku kamunye ne ntuuka awo ku kereziya y'Abakatulika. Emmotoka ye bw'ebejja twabeeranga n'engeri gye tubirabamu okusinziira ku nkola yaffe n'entegeera yaffe. Emmotoka bwe yatuuka awo ne ntuma omuzimu gugenda gukwate ku maaso ga driver gusobole omuziba amaaso gumale gukwate ku steering era bwe bityo bwe byagenda emmotoka n'egwa. Era bagendo abasooka okudduka okugenda okuyambako abantu nze nasookawo. Omuntu eyasooka gwe basooka okuyamba njagala nkulaga amaanyi ga Katonda n'obuyinza bwa Katonda. Era omuntu gwe basooka okuyamba gwe njagala okulaga y'olyo musajja gwe nali njagala okuta. Era nagenda okuwulira eddoboozi nga liŋŋamba tinyambuse ensozi n'enkoowa naye ate ne nfuna omuyambi. Haleluya. Nagenda okuwulira ng'omuntu ayimba agamba nti nyambusa omusozi ensozi. Nagenda okwetegereza bulungi ng'omuweereza wa Katonda oli nga yali mu kuyimba. Nekibeeranga mu kiseera kya Meshaki, Sedraka ne Abedinego kubanga tewali namukka gwatuuka ku ngoye zaabwe. Ye yagenda mu maaso n'okuweereza Katonda. Ekitegeeza nti omuntu asaba ye muntu ali ow'omuwendo ennyo kubanga abalala bo ne we baagalira basobola obbata. Mu mazima amatuufu tewali kye nali sikoze. Nali nkoze nga obusobozi bwange n'amaanyi gange bwe gaali genkana. Bwe natuuka baŋŋamba tewali ky'okoze nakubibwanga
emigo abiri mu etaano ku lunaku naye kita ku lunaku olunakubibwa abiri mu ataano kubanga baali bazikubisizaamu emirundi ebiri. Zijjukira olunaku lumu ne bampita nti yanguwa, waliwo abaana baali bayina enjiri abaali bazze n'obubaka mu bibaala awo, ne baŋŋamba waliwo abaana baweredde obubaka mu bibaala awo, waabeerangayo abalwadde mu bibaala, endwadde zaawonanga mu bibaale, abalalu baawonerangayo, abaabeeranga banakuwadde ne bafunirayo emirembe mu bibaale waakolerwangayo ebyamagero bya Katonda. Waliwo abaana baali baweereddwa obubaka nga bavudde mu mutala, nga basuze basaba Katonda n'abaweereza obubaka bwe baali bateekeddwa okuleeta mu bibaale, abaali bateekeddwa okuwonerawo. Ate era abamu mu abo abaali bagwanidde okuwonerayo, waliwo abamu abaali muffe nga baweereza baffe, ne baŋŋamba yanguwa, bw'onootuukayo obatataganye, ŋŋende mbatataganye boogere bye baali batatumiddwa. Abanabbi si kuba nti baba tebatumiddwa, wabula ne Setaani naye abeera kumpi okuba ng'abatataaganya. Najja ne nyingira mu bibaale okukuŋŋaana ne kutandika ne tusaba, nze nga ntudde mu nsonda nindiridde essaawa ya Katonda okutuuka, ne ntandika okutataaganya abanabbi ba Katonda. Ekiseera kyonna ku katuuti waabeerangawo ebendera enjeru. Naffe we twabeerangawo twasobolanga okulaba eyo ebendera enjeru kubanga naffe twalinanga amaaso amalala. Naye ate ekigambo we walabanga ebendera eyo yabeeranga ng'esseemu, ekitegeeza nti ensi eba ekutuseemu bitundu bibiri. Era mu nsi bwe mubaamu ebizibu, ebendera bagiwanikanga esse wansi. Kati we twalabanga ebendera y'okukatuuta enjeru ng'esse wansi oba ekutamye wansi, twalabanga nga waliwo enjawukana mu kanisa, nga waliwo n'abakristaayo be twayitanga abayaaye mu kanisa, be bantu abajjanga nga okukuŋŋaana oba okusaba ne baddayo nga tekunakomekkerera. Oba nga okukuŋŋaana kutandika ssaawa ssatu, twagendanga okulaba ssaawa ssatu zennyini nga tezivaamu, nga tezirengamu, tezisukkamu ddakiika emu, twalabanga malayika wa Katonda ng'asse n'atandika okuwandiika buli linnya ly'omuntu yenna ayingidde mu kanisa. Ssaawa ssatu n'eddakiika ataano nga malayika awumbako ekitabo ng'addayo. Kati abo be twabeeranga twakereyezza nga twabalumbisizza emyeyo gy'okukeerewa, ne bajjanga ne bayingira nga malayika yamaze dda okuwandiika abaabaddewo. Abo be twabeeranga twakereyezza era twabanga tuteekwa okubazaayo nga okukuŋŋaana tekunaggwa. Omuntu w'atandika okulowooza waliwo pulogulaamu gy'otaalongoseza, waliwo bye wategese bye walese nga tebiteredde, n'omutataaganya nekirabika nekituukirira okugenda nga okusaba tekukomekeredde. Awo baagendanga nga basaba, nga basabira omukisa kw'abo ababeeranga bazze, twagendanga okulaba nga malayika akomyewo awo, ne tufuluma nawandiika erinnya lya buli muntu yenna eyakomekereza okukuŋŋaana. Wagendanga okusanga ng'omukisa ogutandika okukuŋŋaana nga tobaddewo, n'omukisa ogwagabibwanga nga bakomekereza okukuŋŋaana era nga toliiwo. Kati abantu ng'abo mu kanisa nabo babaawo. Naye ate amagezi genyinza obaweereza, bw'oba ng'oli mukristaayo, bw'oba ng'osaba, bw'oba ng'oyagala nnyo okukuŋŋaana okutukuvu, ssaamu ekitiibwa essaawa, kwata obudde ate oseme ekitiibwa okukuŋŋaana, era olindirira okuweebwa omukisa ne bakabona ba Katonda, kubanga omukisa ogwo ogugabibwa bakabona ba Katonda
ogomukisa guba guyina we guwandise na dalanyo erobo tekedo gufuna ekigamba nti we twabanganga tukozeseza abantu abakebeza abo twasobolanga okutabangula ekkanisa nabo baberanga bantu bamu abaleta okutatagana mu kanisa yensonga lwaki buli muntu yenna akola yensonga lwaki buli muntu yenna mu mulimu gwakola Katonda gwe yamuyitira amanyenge ateekeddwa okuyiga engeri gye yagu engeri gy'ayina ogweyisizaamu gwayo gy'ayina ogukoleramu sikumala gayimba sikumala kubeera asha sikumala gabuulira waliwo we twatuukanga ne tumanya nti essaawa ya Katonda okukola mu bibaale yabanga etuuse abantu bajjulanga omwoyo omutukuvu nagenda okulaba nga Benjamin afulumye n'atema endagala n'awandiika ku ndagala ezo bye mbagamba ebyo bintu byabeerawo bye mmanyumiza kati bye bintu bye nalaba n'ebintu ebyabeerawo nga mbiraba abatabikkiriza mujja byegumikkiriza kubanga ebyo bye mbagamba bye bintu bye nalaba yajja n'awandiika n'emunange ne njamuyimirira oludda okumpi mu kiseera waliwo omukadde yayitibwanga Yowanita mu kiseera ekyo nga yajja n'atandika okuweereza obujulizi ng'agamba engeri Katonda gye yali atandise okukola emirimu emirungi mu bibaale ne bajjukira n'ekintu ekyabeerawo mu kiseera ekyo Yowanita n'atandika okuweereza obujulizi bwaliwo mu Katonda bwe yali atandise omuyamba waliwo abazungu abaali bazze nga batandise omuweereza engoye n'okumuyamba Yowanita yasituka n'agamba nti Katonda wa mugula ngambye Katonda mugulu waliyo Katonda ayogera n'agamba nti Katonda wa mugula ngambye kyabaana abalina emyaka 12 okudda wansi nga baliko ebirabo ebyobunabbi basituke abaana abaasooka okusituka mu kanisa nze nasituka ne nsituka kubanga nze nalina missioni gye naliko bwe nasituka n'abaana abalala ne basituka bwe twasituka ne batuyita ne tujja tuyimirira mu maaso g'ekituuti ne batandika okusaba Yowanita n'agamba abaana bano Katonda aŋŋambye nti be bagenda okunnyonnyola ebintu bino ebiwandiikiddwa ku ndagala ne batandika okusaba ne basaba mu kiseera we baali basaba nagenda okuwulira nga nfuuse mu mbeera endala okusinziira ku maanyi ag'okusaba nagenda okuwulira ng'ebintu bitandise okunnuma ebintu bitandise okundya nga neneetakula n'ebinsuna ne mpulira nga binnuma naye ate nga sisobola kukaaba amagezi ge nasobola okwesalira kwali kufuluma kubanga amaanyi ge baali balina gaali mangi okusingako ge nayinina kubanga baliko amaanyi ga Katonda asinga byonna newankubadde nali ndowooza nti nina amaanyi bo baali balina amaanyi agasukkuluma ku gange nadda emabega n'enzirayo ne ntuula mu kifo kyange we nali ntudde naye ate omwoyo wa Katonda yeetakisibwa era eriiso lya Katonda litunula buli wamu wonna nga nakatuula abaana bali bajja nga badduka nga bali mu mwoyo mutukuvu wa Katonda ebamala ne baneetoloola ne batandika okusaba Katonda bwe batandika okusaba Katonda nawulira ng'omuliro gukka ne mpulira nga nzijja nziggwawo bwe nagenda okuba enduulu ne nzijjukira nti waliwo ewalala gye nteekeddwa okusaba obuyambi ne baddamu ne mpulira eddoboozi eriŋŋamba tikuba saba obuyambi ojja kuyambibwa ne ŋŋamba kabaka wa bakabaka nyamba ompe amaanyi onfulumye ewantu wano nja kuweereza emyaka gyange gyonna okubaawo mu nsi muno bwe ntyo bwe nali mmanyi era bwe nali ndowooza mu kiseera kye nali njogera bwe ntyo nagenda okuwulira ne mpulira amaanyi amangi ne gayingira mu nze ne mpulira amaanyi ag'okulwana mu kanisa ne ŋŋamba ŋŋenda okulwanira mu kanisa wano
Bwena kubanga nalini na manya manji aga sitani. Bwena kubwa mtu na nemujame riso. Bagenda kweta nila kori nze mfune kubwa ilio kuduka. Singanga ina manji. Obagwe nalini mpereza nga ina manji. Nalini sowolo kusigalao. Nenwa nagana nago. Na ya ateye sitani. Alinge mporogoma euruguma. Na ya atenga tewali cha inza kukola. Mutisera chenali mpita nga mkube miranga. Na uli ramani nga ganyi ngide. Wenagendo okurwana. Wenali mbiroboza. Nga ndaba wentani nchano nya wenjagali. Wenatani kilo okurwana. Na lawa omusajja eyali ayimidde mu maso gange ngalinga yaudde amagulu nendabawo akaganya kati niwe nali nsobola okuyitira amagulu g'omusajja oyo nenziruka. Nasobola obalabiriza obulungi nempita amagulu gaabwe nenziruka. Bwe natuuka mu mulyango adde omulwadde oba eyali alwaziza oba omusabi oba nabbi bonna twafuluma mu kanisa nga tudduka. Ekintu ekyo kyatuuka kyabaawo mu bibaale ne banzirukako nadduka ne banzirukako ne bangoba ne ngenda ne tuuka ekimanga w'ekkanisa nali ngenda okugwa mu ttoyi ne njibuuka ne nziruka nadduka ne nyambuka ewalala ku nyandungu ne baddayo ne ngenda. Mu bimpiipi bye nakola mu nsi bintu bingi nakola emirimu mingi bantumanga naye ate nzijukira olunaku lumu ne banzijja mu department oba ekitundu kye nalimu ne batandika okuntuma okozesa abantu ekiro. Bebantu abeesanga ekiro ng'oyebase bulungi ng'onaabye ng'okoze bulungi ogenda okutuuka n'osanga ng'olina obulimiro. Twabasanganga nga beebase ekiro n'ojja n'omuyita mpolampola n'omutwala n'omulimisa n'alima n'atuusa era olubimbi lwonna lwababanga omuwadde n'amala n'akomawo ne yeebaka. Kata awo bagenda ne bampita n'enzira y'okugenda okulayira ekirayiro ekyokubiri ne mpeebwa obuyinza we nali mpereddwa obuyinza okufuuka munyeera mu kiseera kyonna kye nabanga njagadde nalina n'obuyinza okufuuka ekikere mu kiseera kyonna kye nabanga njagadde. Nina n'ekifaananyi ekirala nga mazze okulayira ekirayiro ekyokubiri gyegyo gy'emirimu gyange gyasobola okugenda mu maaso ne bantuma ewantu okugenda okusima enguudo. Ekigamba nti omuweereza wa sitaani bwe yabanga ayiye omusaayi ewantu kyabanga kyateeka okwanguwa okugenda okutaasa. Batulagiranga okusima oluguudo. Ekigamba nti wali webaliyo omusaayi wonna wonna tuba tulina okusima twabeeranga tulina ogusima ne tubitwala. Babeeranga bakola ebisoboka okubanga omuweereza wa sitaani bwe yayiye omusaayi tegulina sigalawo. Ekigere ky'omubuulizi w'enjiri ky'omusabi eky'omuntu ye naye n'omuweereza wa Katonda bwe kigenda ne kirinya omuweereza wa sitaani bwe yayiwa omusaayi wafukamirawo n'asabirawo oba n'abuulirawo enjiri asobola omusumuluzayo n'amukomyawo ku nsi nga ye tamanyi. Ekitegeeza nti teri muntu azanya ng'asaba. Yesu nga lwaki twabanga tuteekeddwa okugenda ne tusimawo okuba nti teri muntu muweereza wa Katonda yenna alisobola okugenda n'atuukawo okuba ng'asumuluza abantu abo. Ekigamba nti obanga ebutale amusaayi guyiikidde ebutale oba omuweereza wa Katonda bwe banga tebagusimye okugujjawo omuweereza wa Katonda bwe yafukamirangawo oba okusabirawo oba n'ayimirirawo amaanyi ga Katonda gabanga gasobola okusumulula ne gakugjayo. Y'ensonga lwaki baatulagiranga okugenda okusima ku nguudo ez'enjawulo okusinziira ng'omuweereza wa sitaani yafunye obuzibu n'ayiwawo omusaayi.
Ngancha yogera kubya abantu abebaka nebasuka nebasanga ngabayino obulimiro. Walikona abebaka nebagenozuka nebasanga ngabayina omusaye kumuma oba kungalo. Baba babasuze babalisa enyama oba nebabanywesa nemisaye gy'abantu abafa. Waliwo n'abalala abebaka bagenda okuzuukuka nebasanga ngabamaze basala emisale. Waliwo we batwala emisaayi gwabwe ne batandika obayitira mu musaayi ogwo ne babaweereza omuzimu gukinyazi gukisaluzi mu famire zaabwe. Waliwo n'abalala abeebaka ne basula nga benda nga tebebase na bakyala oba n'abaami. Oyinza okwenda ku mwoyo omubi oba n'ozaala n'omwana ogw'omwoyo omubi. Ebyo byonna binsaba okunyonyola okuwanvu. Waliwo abantu abeebaka nabo nga bemmanyi bagenda okuwulira ekiro agenda okuwulira ng'ali mu kwenda ayenda n'omuzimu. Nyinza obaweereza byokulabirako ebingi eby'abantu abagenda nga beebaka n'emizimu ate ne bazaala nabo abaana. Waliwo n'abalala abeebaka ne basula n'emizimu ne basula nga banyumya n'emizimu. Ate ng'omuntu eyafa tayina buyinza na butini obuyinza okujja n'anyumya naawe. Naye ate omuzimu gwo gusobola okwambala oli omuntu weyafa n'ajja kulabikira okuba ng'asobola okuzibikira amagezi na buli kimu. Era tewali muntu yafa yenna yenna ateekeddwa okuba ng'akulabikira. Kati omuzimu ogwo guba gugobebwa n'okusaba n'okusiiba. Waliwo n'abagenda okwebaka n'alowooza Bayibuli eyo nti ekuuma. Bayibuli kigambo kya Katonda, Bayibuli kitala era Bayibuli ntono. Naye ate Bayibuli eyo ekyo ekitala.